abantu bali mabega nnyo bannange agulumizibenga tetezibenga amagondaga mu kibaga itambwango ya kigera kibenga waweranga wa tuli waneeno ku lusozi wa Lusinsi era nga wenjogerera tuli waneeno ewajjajjaffe Lubowa twaleese olutabalo twazze okutabaala nga jjajjaffe bwe yatuyita ng'ayita mu bubaka kale n'obudde buno banyininyini tuli waneeno ewajjajjaffe Lubowa wetukubye amavi nammwe mwenna abatulaba musabe kye mwagala kuba naffe tusabye ate tubasabira kiberenga weewaawo tweyongerayo ewajjajjaffe Kiwanuka paka ku mayembe ga Mbogo bweza ange abatugoberera ku mikutu kwonna kirabanga yamala akiraba tosobola kukikkiriza nti ntuuseeko ewajjajja Kiwanuka Buwanuka ku lusozi wa Lusi nanti jjajjaffe ye nannyini nnyondo kubanga ye mulamuzi kyova olaba ne mu bya bulijjo abalamuzi be mulaba ku mmeeza zaabwe kubaako ennyondo ne wano oziraba ennyondo kalyabugalula gyowese kalyabugalula ye kalyabugalula jjajjaffe Kiwanuka kati wano ndi Buwanuka kyokka bukimanyi bulungi nnyo jjajjaffe mu busungu atambulira mu kimyufu naye olwaleero wano olaba obutabaazi bwe oba gayita amafumi oba amafumu ogalabira ddala nga kya muwendo kopa jjudde wansi awo n'olabawo olugoye olweru ekitegeeza nti jjajjaffe Kiwanuka mwanattu ayerula era bw'akuwanulira kitegeeza akuwanulidde mu bwerufu kyova olaba ne laddu bwegwa mwanattu twanoganya ntugamba nti nalabye enkoko enjeru awo nawe waliwo twekisizaakira tunamma kyova olaba ne bwe tuba twagala mu bw'emirembe nga tugabula jjajjaffe Kiwanuka nga tumuwa saddaaka ye mu bw'emirembe mu kututeera mu kutwerulira ku kyoto tuteekako endiga enjeru yeesirikka ewa jjajjaffe Kiwanuka waliwo ensuwa y'amazzi ekitegeeza n'ensumbi ekiragira ddala obulungi nti musajja mu lunnyanja yasibuka ssese mu buzaale ontegedde kaakano njagala okukulaga nti jjajjaffe Kiwanuka musirikale munene olwaleero ne jjajjaffe Namuzinda ali wali ku bbali era nga atambulidde mu bwenjuki wattu nga nende kuyo giraba ejjudde ebisundo oba ebitututtu ku yo anga akabonero akalaga nti ddala lwaki jjajjaffe Kiwanuka asemberedde ate jjajjaffe Ndawula okimanyi bulungi nnyo Ndawula musajja mulongo ate nga Ssaalongo kyokka ng'ono kabaka ng'ono jjajjaffe Kiwanuka era kabaka bwe tuba tuzzeeyo eri myoyo omusanvu bwe tuba tuzze wano ono omulaba nga musirikale yakuuma kabaka yaduumira empingu ya kabaka mayembe ga Mbogo n'aliduumira nti ewaggulu ddene ewa Kyetonda ku lusozi oluwanvu mayembe ga Mbogo eyo ennyondo ya jjajjaffe Kiwanuka nga bwe kutegeezezza ogiraba nga bwe yatunula eriko enjola kyokka bannanga obutonzi bunyuma jjajjaffe yatwawuliza ensi eno byonna n'abituteeramu laba n'ejjinja naye lirina enjola ng'era ennyondo lirina enjola okitegedde kakati mwabadde yabeerimba eno ye kalyabugalula kati gwe sokolayo enjola ziri zonna ne kino oba eno enkondo gy'olaba yiri wali kwegamba n'amalayo ennyota ye eya nnyondo mu bwejjinja ndowooza ekyo nakyo kirabye wano tutuuse tukkirira bwe twambuka tutuuse mu Bukkiro era nga kino kyekifo ekiyitibwa Obukkiro. Obukkiro kitegeeza ki? Nti emyoyo bwe jakkira wano ku lusozi wa Lusinsi oba oli awo era ogenda okulaba nga omazeeko olusozi olusooka otandise akatundumba otandise okukkirira omulala asobola okugamba nti kati bwe Bukkiriro nga tugenda olwo ku mayembe g'Embogo naye nga kino kyekifo kiyitibwa Obukkiro wano ku lusozi wa Lusinsi. Olusozi luno lwa ttendo lwa muwendo luyina ebyamagero luyina zaabu luyina ebirungi bingi nnyo nga bw'owulira nti Walusi ng'era kizaalukanyizibwa mu nsi kitegeeza ensi eno etandikira wano weewa. Omusamba guno gwasibuka ssese era yali musajja mulwanyi nnamige. Abasinga obungi abazungu basobola okuziyita MIG oba byafaayo bwafaayo ate aba ne bagamba nti be batemi god oba bakatonda ab'amaanyi abaali ab'amaanyi mu ggwanga Buganda. Ejjinja lino oba olyetegereza obulungi
yalabika ku MiG oba ennyonyi ekyokuwanyisa kimanyikiddwa nnyo ensangi zino mu ggwanga erya America ko ne Russia ne China. Eba nsongovu wano mu maaso era bwe bawetegereza ejjinja lino lisongovu lirina obuwaawa waneeno omuntu avuga ennyonyi waatuula. Kale abazungu bakoppa bingi, tujja kulaba ebintu ebirala bingi nnyo, wabula wano ku lusozi Walusi byatukira nnyo mu mayinja kubanga tuli ku butonzi. Kati omwoyo ogwo gwabukala wano ogwa jjajjaffe Kibuuka. Kale n'olw'ensonga eyo bamukisa nnyo abasobodde okukola olutabaalo ne batukako ewa jjajja Kibuuka. Kuba bangi babawo obubaka naye mwana tuwa bajja nga bagenda ku mayembe ga Mbogo bayita Buyisi Kuutwe jjajjaffe Kibuuka ne bamuyitako, naye mujjukire y'omu ku balwanyi abaafufuggaza era abaleetera Buganda eno okugaziwa. Weewaawo kale nammwe abatuuse nkakasa mugenda kugaziwira ddala mu kumanya n'okutegera mu bulamu bwammwe mu buwangaazi ko ne mu nsawo zammwe. Tukitwale mu linnya lya jjajjaffe Kibuuka. Naye batuuse wawewe balina okuba mugango. Katena kokola bangu kuli emizama mbiro naita bangu mbabulire ero lyessanyu ly'abazzukulu wawulira katono tweyongeddeyo omuntu nakonda agala mukwatayo ku vidiyo mbu esimu ye yagireseeyo agala mukwatayo ku vidiyo. Wano yani bakubayo okiro kya wano otegera dda emizimu gyegikuba gikaba kulya emisango gyakola kino gikabira ddala. Ejja emize gye muwulira olusozi lw'empiseemu era ensozi zempiseemu okuvunuka okutuuka ku mayembe ga Mbogo tezibadde ntono. Buli watuuka ku buwanguzi owulira emizira nga gikubwa. Mwenna abatabaazi abandaba abaana b'obuwangwa n'ennono, buli wookola ekintu ekituufu obujjajjaabwe eri gye bali bakuba emizira egyo. Abamufunye emikisa ne muwulira mu bubaka abalala ne mugiwulirirako ddala. Kale naye mukadde kano nziguse ntuuse ku mayembe ga Mbogo era abange si byangu. Teriyo kintu mu bujjajja munnaye nga kya muniino, teriyo kintu kya mu bujjajja nga kya kumukeeka. Bonna abazzukulu benze nabo bentabadde nabo lunaku olwaleero bakitegedde era bategedde lwaki babadde bayita mu mbeera ey'okusoomoozebwa nti osobola okutuuka ku museetwe n'okkirira kyokka olumaliriza era obalaba n'abalaba bakyajja abalala lulinganga olubalema naye nga baabo bajja okuli jjajja w'abaana Nansimbi omuchwezi ye abalala kuzirika. Tebiba byangu, tebiba byangu ogenda n'osanga omuntu nga azze mwewa jjajja w'abaana n'akugamba naye jjajja obwavu nga bunnuma. Olinaga nti obwavu bunnuma naye buli atabadde olwaleero akitegere nti waliwo woolina okulinnya awo wowulira nti obwavu bukuluma oyagala kwetta oba oli kumpi kutuuka ku bugagga. Kuba kaakati ono wuuno atambudde miles 7 naye katutuuse ku mayembe ga Mbogo atuuka ku toopu katabi muleme wabula atuuse. Ekyo nno kyabweza ate kyabweza era akoze ebbanja eribadde limukuba emiggo erimulemesa okukola obutafuna obutaweebwa ng'ebbanja limubanjibwa bubaka abufuna naye nga tatuuka.
kati nga bwakoye bwatyo na byonna ebizibu ebibadde bimulemesa bikoye era bigenda muvaako. Banesi babulira bigambo byakubazaamu ssuubi nedda mbabulira mazima facts. So kikukakatako okumanya obujjajjabwe. Walusi nsi nga bwe mulengera ensozi zonna muzirengera kuliko ensozi 12, enzizi 12. Kakati njagala okutegeeza nga mulengera ensozi zino lyejjalulizo ly'ensi. Ensi etandikira wano. Ababawandiika mu Bibiliya ne babategeeza olusozi gundi omutonzi zino z'ensozi ze yafubutukamu n'ekitangaala ng'akwesa amayembe ge mu mukono ogwa ddyo. Awo yafubutula amayembe kye tuyita mayembe ga mbogo ewaggulu ddene. Olwaleero we tuli ewaggulu ddene olutabaalo tulutuusizza. Kamalina okulaba essaawa ze tutuusizza olutabaalo luno. Tuzituusizza zizino ziri essaawa 5 n'eddakiika 59. Bane mu Lubaale bubonero eddakiika zino 59 wenjogera ziweze essaawa 6 kwe kukyusa olunaku ng'abazungu bakyogera. Era njagala okubategeeza nti kitegeeza n'ebyaffe bingi bigenda kukyuka. Ate era lino lyekkomera ly'emizimu mayembe ga mbogo, kubanga amayembe be basirikale batuma kinene n'atuma nti mugende mundeetera omuzimu ogwekani na bulemu gwasobya. Ne baguleeta myaliriro gino gy'olaba ne bagukuba emiggo ne bagubuuza kajojijoji w'ebibuuzo. Era nazzi kuno n'ensangi zino munnanga abamu bawulira ne babeerawo nga bawulira emizimu nga gikaaba. Ayi munnange kabaka mpaayo omukisa omulala nzireyo ku kika noonyeyo yayitaba erinnya lyange ajja atuusa olutabaalo saalutuusa. Gwe wenna ndaba tolinda okubwa okunyigirizibwa ng'omaze okufuulibwa. Tuusa olutabaalo kola ebyo jjajjawo byakuwa mu bubaka. Ebisigadde tujja kwongerako. Mukadde kano kennyini olwajjajjaffe okutweyoleka twetonda olw'ensobi ezaakolebwa bajjajjaffe mu kumanya ne mu butamanya, ez'omu lwatu ne mu kyama. Naffe ze tukoze mu lwatu ne mu kyama zonna tuzeetonda. Naffe tulibanga tufuuliddwa ate tuddanga kumviriza abalamu ne tulamula ensonga. Wabula tuweyanga amakomera ne tutabeera mu maziga ne tutabeera mu kaaba. Kale nno n'oyo yenna atulaba bangi batulaba nga tusomesa bafunye obubaka obw'enjawulo nga bubasindika okujja ku mayembe ga mbogo, bubasindika okutukako ku Walusi naye baabuwe nga tebamanyi nayo, baabuwe nga tebalina na ssente zibatuusaayo. Mwanattu tetutaddeemu ssente okuva ku butuukiro paka wano, wabula tulamaze tutambudde. Kubanga kyekyo olubereberye bajjajjaffe baatambuzanga bigere okuva yonna gye baavanga mu Bukomansimbi, mu Busoga, mu Bunyolo n'awalala yonna okutuuka kuno. Naye ffe naffe tusalawo tutambule. Abangi bwe batuuka ku butuukiro olw'okuba balina emmotoka sijja kubalimba, waliwo ekkubo eryetoolola mu nsozi ne lijja ne lituuka wano. Naye kitwale nti omwana omuto bw'alaba emmotoka ng'ekyamye ewaka naddala mu byalo eyo yeekanga n'akaaba n'adduka emisinde. Kati golowooza n'ojja n'emmotoka jajjawo n'ateekanga nga totuukangayo kuleta tutabaalo ng'otambuza bigere. Kuba baba bagamba nti Lubaale mwana muto agwana alera, agwana ngozi, agwana nnyina. Nkakasa mu kiddemu ekyamakulu. Mwebale nnyo mwebalidda tukyabatambuza. Obukuumi bwe era bwe buyinza bwe ye bwe yakozesa abaana mweyefega iyo yenkomera wano kajajja
Bwechi abantu kanuma kansiri bata bagenda kejaga kumala bana abantu kanuma kansiri bata bagenda kejaga kumala bana abantu kanuma kansiri akeyo narongo isayakeyo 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 abalongo twabazala babiri ne Salongo mayanja mwana wange jangozi n'abalongo abalongo twabazala babiri ne Salongo mayanja mwana wange jangozi n'abalongo Nkerewe nkulu esimange gulira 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 Webale kuzala balongo Webale kuzala abana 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 Webale mama Webale kuzala balongo Webale mama Webale kuzala abana Nalongo Webale kuzala balongo Webale mama Webale kuzala abana Webale kuzala balongo abana Webale kuzala abana Kuli kujango Gwewazinda bya Gwewazinda bya buli kujango Sakasakana gwewazinda bya Gwewazinda bya buli kujango Sakasakana gwewazinda bya Gwewazinda bya buli kujango Sakasakana gwewazinda bya Serula bikotolo Serula bikotolo Serula bikotolo Wena mirembe vawana kago vawana kambe bigambo bewangamba buli kagambe Wana mirembe vawana kago vawana kambe bigambo bewangamba buli kagambe Wana mirembe vawana kago vawana kambe bigambo bewangamba buli kagambe Wana mirembe vawana vawana kambe Omoyo kunika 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 kambe Yaje omoyo kunika kambe Omoyo kunika kambe Omoyo kunika kambe Vawana kabo vawana kambe bigambo biwangamba Omoyo kunika kambe vawana kabo vawana kambe bigambo biwangamba Jaje lusozi luwandosa Amayembe go wandosa Mayembe gamba go wanda goyo Amo vawana kambe Be moyo wagamba kunika Anda bangena mirembe vawana kabo vawana kambe Omoyo kunika kambe Weza Akumisibenga atenderezebenga aweze chiwa amawanga kamsinza Chibenga
nnyo basebe ne banyaba bakyatulaba tukyatambuliza ddala olutabalo lwaffe nga tukyali era mu kitundu oba mu nsozi za Walusinsi. Olwaleero tuli wano Emirinze ewa maama Nattimba. Yatimba ennaku kuba oba wamwegaana ate yakutimbula amaziga yakutimbula ennaku bw'oba ng'otegedde n'okomawo maama tagaana nga kukugulira mwana yenna. Ffenna nga bwe tuli mu nsi ng'oli muzaale wazaalibwa ekituufu kiri nti mu butonzi maama ye yatimba essanyu ly'ezzadde ku nsi kuno. Bw'okomawo oluggi lwa maama luggule. Bonna bonna abazzukulu be mulaba wano abazze we twogera tuva kugabula ku baana ba maama nga tubagabula ebibala ate era ne tugabula ne maama yennyini nnyini maama amagi. Kakati mwenna abakyala abaana bamakubiriza abali eyo ng'okyali enkoko okyali amagi nga tonnaba kugabula wano wa maama gaviireko ddala kubanga tomanya ddironyiiza lubaale tomanya ddironyiiza myoyo. Tuli wano nga bwe mulabye olwazi luno lwonna lwonna n'obubonero obuliko kyenyiza okugamba kimu nti ekyamazima amatuufu njagala okutegeeza bwe ategeera obuzaale bw'otuukako wano ewa maama omanyira ddala nti emyoyo gyakuba obubonero bwagyo. Bwe tuyimirira mu kamera nga zino okusomesa ensi ne tubagamba nti okuzaala kwatandikira wano ku Walusinsi ensonga lwaki tugiyita ensi. Mwanattu abazungu batabani baffe bazzukulu baffe be twazaala nga bava mu ffe abaddugavu bo ne bagiyita earth era ans era ensi. Kwegamba ennimi zaagenda zikyuka naye ng'olabira ddala nga zikola ki zifubutukira ddala eno. Njagala okubategeeza obuzaale bwonna lino lye tuliko lyejjalulizo mwe baayalulira ezzadde mukitegedde. Kale nga tukyatambuza olutabaalo mwenna abangoberera mwebale byonna gye tuvudde nakati wano tutuuse mwebale okugoberera mwebale okwagala obuwangwa n'ennono mwebale okwagala obuwangire. Abandaba ndi ku lusozi Walusinsi wano wendi yekkuula jajja mu kisiiru bwe yayita kubereberye ng'agenda okusimula ebitonde byonna era oba olabye olwazi luno lwekola nga kkubo kati gweteeberezaamu emyaka gyonna gyonna gye lumazeewo nga giri bwe luti tugamba mu njogera ennyangu ng'oyinza okugamba ekkolansi ddala lobootera kamera balabe dawali bwoti. So ekkubo lino lyonna lyonna muliraba iranga gyaffe mu kisi eyakisimula ebitonde byonna Walusinsi era nga Walusinsi olutabalo tukyalutwala mu maaso mwebalina okugoberera okuva gye twavudde paka bwe buno omanye obudde butambula nga n'ekigambo bw'owulira nti budde nga mulimu enjatulo egamba oba etegeeza okudda luliba lutyo tuliza olutabaalo ku lusozi Walusinsi abaliba bakyali abalamu abaliba n'omukisa era okwegatta ku lutabaalo nga tululeese tuliba wamu ne tukomyawo omuzigo. Nazzikuno n'omukyala bwe yafumbirwanga mwattu baakomyangawo omuzigo kuba yabanga afumbiriddwa yasooka kufumbirirwa bassenga be. Naffe olwaleero emyoyo ku lusozi Walusinsi gitufumbiridde. Kale nga kano ke kadde okulabika nga ate wattu tudda ate gye twajja olutabaalo. Nakaakano we tutudde we wa Ssaalongo omutiibwa Kigemuzi oyo nno yatugemulira ebirungi mu nsi muno n'owulira nga waliwo n'enjogera ezigamba nti ha bannanga omutonzi atugemulidde. Kitegeeza omutonzi ayita mu mwoyo ogwo okutugemulira byonna by'olina ng'otandikira ku bulamu n'ebirala byonna. Kyonna ekikutuukako kiyita waani wajjajjaffe Kigemuzi olwo nno naye baakulembera n'agamba gwe wano gwe wali kubanga omwoyo ogwo mutiibwa nnyo. Mwanattu bw'oba olaba vidiyo eno si buli omu nti atuukako ew'omusajja omukulu Kigemuzi era bangi bazze nga batambula nga bagenda ku mayembe ga mbogo ng'omusajja omukulu bamuyitako kuutwe kubanga yabanga tabayise naye wattu bwali bubaka obwatuyita ne bugamba nti n'owootatuuka walala wonna wabula otuukangako ewange nze Kigemuzi. Ekyo nno kyabweza nnyo era kyabweza
jjajjange Kigemuzi neeyanziza sizeewo nzekka babadde bamukisa abo abatambudde nange mu kufundikira olutabaalo luno ne tulumalira ewa Kigemuzi ekiragira ddala nti omusajja omutiibwa atudde mu Bwakatonda jjajjaffe Sewamala wattu nga gye twasookera ate ne tuddamu ne twambuka ne tuba nga tuggweredde oba tumalidde mu bwa Kigemuzi kitegeeza nti olutabaalo terutusaze byagenda otugemulira ebirungi weewaawo era nga weewaawo naawe oli wa mukisa andaba akadde kano ku katambi kano naawe jjajja akikubalira akugemulire nga nze bwe ntuuseewo ate n'ondaba jjajja akugemulire kibeere nga weewaawo era nga weewaawo fena tugamba nti agulumizibwenga atenderezebwenga aweewenga ekitiibwa amawanga gonna nga gayita mu nnimi zaago weewaawo. kakulembera akayimba kulanga kiba kirawo Ayaw, baby daddy. Watawo ndikonange Wenda atendeze wenda wende ekitiibwa amawanga gonna agamusinze nga munnimi zaago nga weyagereka kibeere nga weewaawo ayi mukama kibeere nga weewaawo bantu ba Katonda nze sekandi musajja Tadei Lwanzaalo omusajja ow'enjovu mange wa Lugave munnabuwangwa na nnono tebukwasa nsonyi tebuntiisa mbwagala mbugondera buli omutonzi kyeyagereka mu buwangwa bwaffe tulina okukituukiriza baleeta ebiri ne bituwugula naye ffe twalaba omusanira ne tukomawo atuluwa ne wajjajjaffe kiwanuka awali wakka ne wajjajjaffe Ndawula basebo ne balina butongera okubeebaza mudde ku buwangwa bwammwe n'ennono ne bw'olyogera oluzungu olwenkanawa tolifuuka muzungu ne bw'olyogera olucyayina olwenkanawa tolifuuka mucyayina ojja kusigala oli Muganda ojja kusigala oli Musoga osobola okuva mu bulokole n'ofuuka omusiraamu oba n'ova mu busiraamu n'odda mu bulokole n'okutuusa amadiini osobola naye wali owuliddeyo ow'emmamba agamba nti emmamba nagikoowa nadda mu njovu tekisoboka wali owuliddeyo Omuganda n'agamba Abaganda bano nabakawa kati ge nafuuka mudaama tekisoboka kubanga obuwangwa ye ggwe era ggwe bwo tosobola kubwawukanako kale basebo ne bannyabo mwagale obuwangwa bwammwe ebbanga ddene nga tubuze batubuzizza nnyo ebbanga ddene naye bagenda ne bagamba nti the time it takes to disremember is equivalent to the time you need to remember naye olw'ensonga nga zino nti tetuvuddeyo okwongera okubategeeza tubagamba nti nammwe mujje ebintu bino mujja kubitegeera waliwo eŋŋombe yalinga egamba nti naawe yasomako okola ebyo kubanga nze biri mbimanyi ebyansomesebwa ne bino ebyantondebwamu mbimanyi kati bwe nkola balansi eyo nkizuula nti ebyansomesebwa si bituufu kyendi kyenina okubeera kale atendezebwenga agulumizibwenga awebwenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago nga bwe yagereka kibeere nga yewaawo tubalinze mumanyi obuwangwa bwammwe mwagale ennono yammwe awo tujja kutambula What's the